Yoye bali abalwala. We biziba bibi nnyo. Osanga nganywe da amazinga alwadde. Na de manju ne yebaka. Olwa amaziga ngede nga gamulwaziza lesho ni nemusuba. So, tu es supposed to improving upon our sanitation, okay? Yes. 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 Sanitation tu es supposed to kumanga nga ya mulembe nga tuefa ko nga tuwakinga upon our personal hygiene, eh? Is that right? Yes. Manya ga nganze na kasirye goleti. Nne mya hakum ne satejo bukulu. Somera P6C ele kibina kyange kyensomera mu tusomera wansi wa muti wetubera mu class ezowelu ngo mtana gwaka kutuyisa bubi ngali tusobola genda mu bina bila kuba babera wali abalala era ne tukugumira amawala ne tujja mu nobulwadde. Which was the first political party to be formed in Uganda? Musaji? UNC. What does UNC stand for? Uganda National Congress. Bendi bankuze ngamaze msomu jangu jagala kubera nasi kubanga da abantu balwala nnyo njagala mbere nga njijanja abantu ate ana nobusawo bunyumira nnyo. Abana baba bali mukulonda londa fabalala nga tugenda nga tukima amazzi. Olugendo lwetu gakimako luwanvu tumalayo ngezi kale bwe tuba twanguyeeyo nnyo essaawa tuyinza ogimalirayo. Amazzi gatuzitowerera nnyo. Kale obudomola obuliwo si binene naye naye bwe tutuuka akasozi gaba gatulemera nnyo. Gaba gazitowa kasito oteekako amazzi gaba gazitowa n'akasozi nako kateekako okumenya. Bwe tuba tugenza okima amazzi ebizibu bye tusangamu emisota mu kkubo. Oluusi tugyekanga mangu ne tugireka ne giyitawo ne gisala ekkubo. Oluusi tugigwamu bugwi. Kubana bwe tuba tubadde nabo ne gulumako omu. Embeera ebeera mbi tukoowa nnyo era. Kubanga tugenda ku makya waka ne tusena amazzi ne tujja ku ssomero era ne tusena amazzi era bwe tuddayo waka ne tugenda ne tusena amazzi era tukoowa nnyo ku lunaku olwokuna. Era ne munaku endala tukoowakoowamu naye era tetukoowa nnyo nga bwe tukoowa ku lunaku olwokuna. Oluzzi lubi nnyo kiringange biringange ebidiba by'omu kkubo lwakuba kyo kinene nnyo kisingako ku bidiba by'omu kkubo. Lubeeramu obuwuka ebikoola bigwamu ne bivundiramu ebinyonyi ebeera waggulu ebipa amabbi yenna agwa mu mazzi. Bitusangayo ente tuzigobawo ne tusena amazzi. Bananyiriza bwe babaawo ne bazigobawo bwe ziba tezinabakukuta ne bazizayo ne zinnya oluusi tusangamu embizzi nga ziriko zinaabiramu era tuba tetulina kyakola era ne tugasena. Amazzi gali wala nnyo ate ebizibu bibi bya black era bwe tubifumbisa obuugi nabo bufuuka bwa black abaana ne babugaana okubunywa.
Nibenzuka nembera nga nsoma nemba nyina kyenkola era mba nkola nnyo okulaba nga nsobola okutuka ku mulimu ogwo ogwa nnaasi nsobole okugufuna.